Vajo. Mana hindi ko katonda. Anga anga kare. Ano kinatonda? Ano kung nga tufunye obuzibu ekimotoka ekibadde kitambula ekyamafuta kigudde ne kikoleza tawuni n'eyaka abantu baffe bangi balumiziddwa abantu bagezezzaako okwerwanako ne mu kwerwanako bangi basobodde okuba nga balumizibwa era ne babatwala mu ddwaliro kibi nnyo kibi ddala bamulekwa baffe nyumba zaffe zonnatizeziwekemu gavumenti egenda tuyamba okulabirira abaana bano bakuwa. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.